Kibudonyi na mukadde w'emyaka 82 yomu kubalamaza abali mu lugendo olw'okwolekera Namugongo okujjukira abajulizi abaafiirira eddiini yaabwe era kubalamaza abali mu kuva ennebi abasukka mu 8 y'omulamaza asinga obukulu mbalamazi bonna. Ono agamba ebimu ku byasinze okumuwaliriza okwegatta ku lugendo luno z'enkayana eziri ku ttaka lye wakati we ne balamu be era guno si gwe mulundi ogusoose okulamaga okugenda e Namugongo nga yatandika alina emyaka 79 nga buli wagenda e Namugongo ekiba kimututteyo Katonda amala n'amwanukula. Mmaze ebbanga lya myaka 3 kati nga namaga e Namugongo era nze essaala yange buli kulamaga njolekeza Maama Maria. Nina ekizibu ky'abalamu bange abakaayanira ettaka lyange nga baagala okulintwalako ku mpaka era ku mulundi guno kino ky'ekintwala e Namugongo. Ono agamba kyannaku okulaba ng'abantu abasinga ensangi zino tebakyesiga Katonda era ebya Katonda balabanga ebitaliyo oba engero so nga ebyamagero bikyaliyo era agamba ye kennyini ky'ekyokulabirako. Abantu b'ennaku zino tebakyaddukira wa Katonda balinga abalowooza nti Katonda akolera balondemu. Nze nga ntandika olugendo luno nafuna ebizibu naddala okusesema era abamu nga bagamba nzireyo wabula nalaajanira Maama Maria era we njogerera sirina buzibu bwonna n'abasawo beewuunya engeri gye nawulamu. Namukadde akiro agamba okulamaga kuno era baakusabira abaana b'Omukama be yamutwalako nga kati yasigazaako omu yekka n'abazzukulu abasukka mu 12. Abaana bonna be nazaala baafa nasigazaako omu yekka bandekera abazzukulu 12 n'abaana b'abazzukulu 5. Embeera gye tuyitamu si nnyangu era mu kulamaga kuno nsaba Omukama awulire essaala yange. Omubaka omukyalo w'ekitundu mukyalo ono omwava eky'Epakwaki Jane Avour agamba Namukadde ono alina bangi baasoomozza nga naye kennyini mwali era buli we bawulira nga bakooye baba bati okusikattira olw'obuvumu Omukadde ono bw'ayolesa. Three disabled people, yeah. And I was humbled and motivated. I thought I would only do about 10 kilometers. But when I saw this old lady from my own constituency, I was humbled. I felt, no, I can do better. Yes. Ne bannaddiini omukadde ono bamutendereza nga bagamba ajjirayo ddala ebyawandiikibwa. St. Paul tells us to imitate him. In this regard, with this, we are to imitate our elder who is walking, who is embarking on his journey of faith too, that we may imitate him, even the young people may imitate him. More so when we are on our journey of faith, like we have different intentions that we are praying for. We pray that as we walk, as the pilgrims will begin, that they may also present all their intentions to the Lord, that God may grant all their requests and be with them. Namukadde akiro y'omu ku bakulembera abalamazi mu lugendo luno era ekisinga okwewuunyisa abalamazi banne nti ono tasabanga kukuwumulamu wadde okwagala okumutwalirako mu ambyulensi era agamba mwetegefu okutambula kilomita 438 okutuuka e Namugongo nga wetoogerera yakatambulako kilomita 268. Hasif Sekiwunga, BBS Terifaina.